mbaniriza ku CEO Michael Uganda olutalo lwa King Saha ne Chameleon ndoza King Saha ye musajja ngwangoli afukamiza Chameleon ne King Michael mulundi gumu akatambika Chameleon nkaina yese tulinage ne nakawuka nasinkana King Saha na mugama nsonyiwa byonne byaliwo nsonyiwa akatambika Chameleon nkaina King Michael na ye agenze ku TV ne yetondera King Saha na mugama saategedde ebigambo bye nayogedde nyinza okuba na papie naye akatambika King Michael na ye nkaina nga yetondera King Saha nasaba ne Chameleon asobola okuba nti ate yetondera King Saha badde mbakwatagane kamba tuseko akatambi ka Chameleon nga yetondera King Saha ate n'oluvannyuma nkutuseeko akatambika King Michael nga naye yetondera King Saha saako n'okugamba Chameleon asobola okuba nti ate yetondera naye King Saha Chameleon wuoyo King Michael twabadde tuli ntukulawo ku mutimbagano nga ozze mu lutalo lw'ababinywera that is King Saha ne Chameleon ate nga bonna bakyaliibo ogenda kikola oti olutalo lw'abakyali bwange olwe nze kyensaba King Saha akyali wange mukwano gwange mutwalira nga muganda wange bingi nnyo byannyambye King Saha Chameleon muganda wange bingi nnyo naye byannyambye tweyambye ebintu bingi naye nze bwe nabadde njogera ku nsonga eyo nyinza okuba nayogedde nga mpa kukoba nga seetegereza kigenda mu maaso kyensaba nze King Saha ebaba nakozesezaamu olulimi lwataayagadde ansonyiwe nga muyimbi munnange right naye ne Chameleon naye akyuse ku mpisa nga bwe bagamba kuba nze mbeera naye naye nze ndaba mukitegeera agenda akyuka so kati ffe ffennyini ffe tulina okwekyusa nga ffe abantu abali abayingira mu ntalo z'abayimbi tubeera ne tuluuzi ng'obulamu bw'omuyimbi ababadde bajubisa ne badde ebbali ffe tubonaabona okubaawo okukola kino okukola kiri so ebintu bino biba ngaebyokusaaga naye obulamu bw'abantu bukola ki busobola okugenderamu nekye ngenda okukola ngenda kunoonya Chameleon kuba Chameleon mukubira essimu n'agikwata Chameleon ewuwe manyiyo wange amanyiyo newa Saha manyiyo nakawuka so njagala kino kigwewo tukisolovinga amikabuli nkwate Chameleon nkwate King Saha nga nze nkyeyama okitegeera batuule boogerezeganye buli omu asonyiwe munne kubanga buli omu aba n'ensobize bwowuliriza nze nayogeddeko mu inbox ne King Saha nannyonnyola ebintu nga ndabira ddala naye mutuufu bwe njogerako ne Chameleon naye nannyonnyola ebintu kati ng'olaba buli omu tusaana kutuula ku tebo okitegeera abantu abo babeere nga bakwatagana kubanga tetusobola bbaawula okuyomba kubaawo omu yakozesezza obusungu n'omulala yakola ekintu munne ekibi naye bwetubisolvinganga ffe okitegeera tusobola okumalawo ensonga ezo naye abantu abali ku social media abajubisa ndi ttiimu eno ndi ttiimu eri miziki waffe mwenna mumwagala miziki waffe mwenna mumwagala nga muvuddeku ebyo ebyokujubisa sonyala tujjewo ebintu ebyo nyenda kutuula ne Chameleon mukwate ne King Saha batuule bannaye badde ku tebo music industry etambule egende mu maaso wetunaagenda nga tujjamu ezo enjawukana eriyo abatusekerera nga bagamba nti abayimbi twali mukola ki okwatagana n'okutereza ekintu Eddie Kenzo leero lwakubiri ngenda ku federation kwogeramu ne Eddie Kenzo okitegeera ngenda ku federation yogeremu ne Eddie Kenzo ng'omukulembeze waaki owabayimbi tukoze tutya okulaba ng'ensonga zino ziggwawo okitegeera kuba nze ndi muyimbi ataliko side everywhere I can go nempa advice kubanga ndi authority because I'm a stakeholder on the music industry so kakati njagala ensonga ezo ziggwe King Saha atule ne Chameleon behaginge omuziki gugende mu maaso n'ebino ebyokweyuzayuza eriyo abagiwadde omuliro abo abawagira mbu agiwadde omuliro bambi biggwewo nja kusanyuka nnyo nga Chameleon ahaginze Saha nja kusanyuka nnyo nga Saha ahaginze Chameleon okitegeera nga tuzzeeyo ku ground kubanga promota yaleese obuzibu otegeera naye eriyo ensonga ebintu ebyo bihapeningira ddala nojja ng'oli azze kunoona King Michael ne bamuyimba ne batwalamu omulala okitegedde bibaawo naye katkireka Saha kyamunyiiziza nnyo ne kisukka okitegedde naye njagala abantu abo bakwatagane ate nga nkisabira Katonda okitegedde badde ku grounds
Chameleon tumwe respect, saa tumwe respect ye. Chameleon ya inenso vi nyingi, inyo nyo nyo. Na ya inevirunji vi nji nyo. Katuno nyo King Michael, okusinzira ku omukulu King Sawe, ya badayo gira, ya badara ganti ya inovu sungu vi nji nyo, kuchintechua mkole duwa kecho. Nga kuwavira ni Chameleon, bitofu vya kole duwa, oba jasiba msiba kumatuga ambuzi kumuli isangu. Ati ulida, katiyobuka kafuge na kufayo. Umayomu kasa, enjo gira jie ugede, ya... yayogedde n'obulumi bungi mukitegeera oba naayitawo okitegedde nti asobola okugamba Chameleon nti munaye kyewakola kibi mukitegeera naye tutereeza omulimu gwaffe todda mukola kintu kyo ne Chameleon n'amugamba nti why nange nali bwe nti ne bwe nti oba bangamba be bati naye nga njagala akasente nange nekola bwe nti naye tutereeza omulimu gwaffe okitegedde bulungi kubanga ffe tulina okwetereereza omulimu ffe nga ffe abayimbi so Jose Chameleon nina munoonyako ntegedde King Sir, enaka uka manyiyo. Okay. Meku mande ngeenda wali King Sport nengkolachi, ninyimba. King Sir, mkwano guwafe, muganda wafe, ushitegela muyimbi, murunji, ushitegela. So, yetuwa gala kufirwa bitone vya fewe tutio. Nchabantu waba jubisa, jubisa, waba jubisa, jubisa. Iba gendo kufule terobu zivu. Eddie Kenzo ngeenda genda yu katuluva wa ngeenda kufederation. Ushitegede murunji, yes. Nukere mkono mkule mbeze wa waini. Ushitegede murunji, Chameleon ngeenda mula batu ogere. Sir, nenda kutudamu njogele na yeku batu ogele inbox ne Chameleon togele inbox uchina achi takisa ne bebe kulu kuchi ingila mchitegele ya polisi kisoke videba yutelezo umulimu guafe kiloke tuwe yuze yuze ngu umulimu guafe guma zo telela newe tunagena nga tu ajwado umulira koza atia tukena firwa edda we mwalu ananga King Michael mweno onyanga ne chigwera o tugambe katuobuzi wa social media social media eno ntibulu muntu kwadukira kwateke speed okay. Kwa nange binade njogere ebigambo byenayogedde ku King Sir nawo abade ku social media, yes otegera neka tuwe namaze nembira banembira banembira baninga tali yogedde wencho otegera so social media twala mu speed era kabaka nimkola chi mwereza ka message nimuga King tukwagala nnyo otegera bulungi na ye Twitter gano tubera ku ground otegera fenane tubera on the same ground sa Chameleon byakolera bindi obimanyi otegera nechi nechi mto kijjawo biri bindi byakolera atenge yensobi solo ojitula munegwao Chameleon King Sir nawe byakolera bindi obabi omukolera bindi otegera so twagala buli sawa tuberenga febe twetereza abantu bali obutatula bamu mivuyo ne bulo batula bamu mivuyo batibaga beba abayimbi atenga fefe nyine fetu yuno kweteza kati ngafi la King Michael abaina stake mu music industry betuta chikola ko bagamba ono abantu bayimbi banji batugeze kabalale bidagalagala ne bibatwala lwa kubanga tulaba okitegeera abalala ne babiranga bavudde ko abalala ne babale bafa abalala ne bakola batya ne tudene twe blaming ngafa abayimbi ne tetwagala kuluno chitole chi chitukeo twagala tuwerenge ntalo zino tuzemalira edda twazimalanga na kwekuba otegera na kutwa kwe kuba kwe yuza una twali denda to mutwali de jacket ona je chiso olya je jambi ya govyo omuntu tetucha byagala tukuze ntegera tetwagala kubanti nga twagala abayimbi bana abata abajja tubere example okay King Michael nga tumalirizo lwa kadde nabadde ndi yao nenda bango koza akayimba ka kabaka ne ngamba King Michael wabadowe bakide ku mukono chi munange because obira mu dance olo bintu bya mukwano kwego bagoba nabayimbi nzamanya agange mpitawo mwai ko mugwanya era ne diranchi mandi muzukuru wa mugema so chinka katako nganze okuyimbira kabaka wafa kayimba akalungi singa abanga alimbula mu bulungi kuba kabaka wafe ensiyo nechi mind abadde alimukujanjabwa so kabaka okomawo otegeera chansa nyusa kuba fena twali ku mavivi twali ku sala abogere ebigambo ne babyogera nze ne ntuule nga nonze njja kuwa kayimba kuba ndi muyimbi obubaka bwange njja buyisa mu luyimba kyenava ntuula ne ŋŋamba nti omutanda kakomyewo emmeeme ziteredde sha obuganda nti buladde tuli mu kayisa nyusa nyusirumbe anti yempologoma mweri yeggumidde omuntu anaafuna kutuziwa tunywera musota nantawetwa baffe okumwenya sebuufu bwanga akamwenyi otwongedde okkomawo okwo okutujje mu ntateeka otuwonyeza bemimu emigambo giyite kwatemuawo abamu abalowooza nti no King Michael onoonya linnya lya sa kaboka kuyita kuwa lya sa nga banno Ebyo bijja after your hard working obanga abantu balabye nti okisaana nze sibye nnoonya naye biba bizze era njabyaniriza kubanga
nangi nasanyuse nnyo kulaba nti nyimbi kayimba kasaba sajja kabaka era tuli mukolagana mu nteekateeka za kola video efulumenga era ye yasaba sajja waffe naye ng'ovuddeko ekyo n'ennyimba endala zitambula nga njagala kulaba nalwo lutambula enkya ŋŋenda kubeera ku katiwooko okitegeera nga nnyimbira abantu last Wednesday nali ku comedy store okitegeera bwenvaawo ŋŋenda eyo mutyana bwenva emityana kosooka ti I'm busy musically nava ku byobufuzi buli muntu mukwano gwange buli munaba byobufuzi mukwano gwange yenze King Michael kyentegeera kyakuyimba sitegeera byabufuzi kyategeera kyakuyimba takyategeera byabufuzi yejusa okuyingira ebyobufuzi yetondedde King Saha amanya nzema kuna abantu abamu batandise okukuwamu ebitundu nga bagamba nti no toyinaawo ndongo era ebimu ebikwesibulizaako gavumenti buhandouts bwe bawangamu abayimbi that is pengepenge byakoma dda pengepenge kale wulira daawe kati onyumye ku muntu ali locked up oyo amanyi ate bulungi nange mumanyi amanyi kyensobola okukola nange mmanyi kyasobola okukola namubonyabonya nnyo mu life yaffe ey'ekivubuka pengepenge akimanyi yatambulanga okuva ku ewazana najja kusiteera edda nga bumanyi twali nga tuliawo mubyekiyayo byaffe obusente bwonna bwe bamutumyemu nembumugjako naddeyo ng'akaaba otegeera kati akanugu ako kakyamulimu kati omuntu akusinga era aba akyakusinga nakoma muwuliza nga bye firiji otegeera yabwanje firiji nasanga bagenda mmwokya otegeera nga bye firiji awe namasuba otegeera nemutaasa naye bwe byabyera bidde byadda naye kati yalayika byakyajjukira kuba nawuliddeawoza bya saafu ayogera bya sheri ebintu ebyedda myaka kumi twavaawo awo penge ssebo tuli birala nnyo tuli birala mu lwakuba ggwe obeera mukaluumu kamu awo tokkirizibwa kuvaawo bakulookingira awo kitegeera sobeera awo naffe twagenda dda mu maaso siwa ya lock dog yalinga embwa eri ku lujegere abeera wamu tavaawo oba ensingo temuluma n'akutama namu ng'ayogera okitegeera so awo walina okubeera emyaka gigenda bantu baalinga bamwagala edda nga bamulinda naye kati abaana baamuyisaako eggaali abaana bali updated yayogera bya myaka kumi mabega abantu bakyuka abantu bakyusa naye takyuka mukalumu akamu wetwamulabira wayogerera bwati era wakyali agenda kufa nga yali awo kitegeera myaka gigenze laba akadiina nimbaziguddemu edda yali muvubuka nga ayogera ebintu nga bamuwa respect naye kati kati nsobola omuwa obudde bwange ndi biraramu mwana ndi biraramu era anesonyiwe nkoze nasobye mumwogera kubanga amanyi namubonyabonya nnyo era nkyamusinga nkyali master we niwakomawo kati essaawa eno akimanyi tansobola era talinsobola.